waliwo omugagga gwe nali nfumbiranga emmere y'embizzi awo mu COVID awo yagwera mu mwezi gwakuna nga naakazaalanga. Nali mufumbiranga nga mpaayo ku kasente naye nga watamperedde nzija kw'ebyo emmere y'embizzi yennyini nempa abaana ne tulya mu COVID nange manyini etunywerako amazzi ne tubeerawo. Kale ekintu ekyo buli we nkijjukira mpuliranga mutima gwange gunnuma nnyo. We nali nga ndi nakawere nafumbanga emmere y'embizzi eyo ndaba ng'aluddewo nga nkijjaku ebyo ebikuta by'amatooke nga ntabikamu n'obukuta bwa Irish n'enfumba nteekamu omunnyo wembeera nziwadde naffe nga tujjako eyaffe fo tusooka okujjako eyaffe ne tulya ntunywerako amazzi n'abaana bange ne tubeerawo mu COVID awo awedde paka wetwasobola okukola ki okuva mu COVID. Mbadde nsaba buli muntu ali eyandaba mwenna mwenna omuli eyo bannaye mbasaba obuyambi nga mwisa ku nnamba yange eri 0 770 94 84 eyo nnamba yange ya MTN gyenina. Mbasaba mwenna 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 abali eyo mbasaba munyambe obaani buli andaba ennaku gye ntambuliramu mbasaba munyambe bamaama bataata bakojja basenga mwenna mbasaba ab'emikwano kati yemu ab'oluganda bange bemmanyi simanyi taata wange simanyi maama wange sirina wadde muntu yenna yenna ku nsi kuno okujjako ndi awo kubeera awo n'abaana bange yemmwe abantu bange saawa eno gye nnyimiriddeko mbasaba mwenna mwenna nga neeyama bweyame muyambe buyambi ntaase nange nsobo nange njagala okukolako ku mirimu ng'abantu abalala nge ndabikeko ng'abantu abalala mpuliranga nina ekirooto kyange ku mutima buli we ntula bwe nti ŋŋamba nange neegomba okubeera omusuubuzi naye mbadde nsaba kirooto kyange ekyo nkituukirize kubanga buli we ŋŋamba nti nsobola naye nga buli kenkwatako kendya buli kwenkwatako kendya mbadde nsaba munnyambe munnyambire ddala nange nsobole okufuna ku kakapito ntandikewo suubula omukene ng'ogwo ng'engweyo oba kyonna kyonna gye naalaba naye njagala nnyo okukola mbeereko ng'abakazi be ndaba nange njagala kubeerako omutukuntu mu ggwanga neyansa neyansiza buli omu yenna yenna ananyamba mbasaba neyanziza neyanzeege amanya gange nyanze Rukinya Akult mpiridde kasenya ndi mukyala mufumbo naye bawa naline bba wange omusajja munyarwanda yagenda nandekera abaana nina abaana basatu nga COVID we yatandika agenda mu December omwaka oguwedde taddanga nze maama nze taata ndi mukazi nkuba mayinja gano ag'enkokoto nkola mu kirombe nkuba mayinja naye ekidomola ekimu ogenda okijjuza kya nnusu 15 nina osasulako ennyumba nina okuliisa ku baana bange nange mwennyini naye ndaba ng'obulamu bukoze eki nga bunnemeredde nkuba omulanga buli omu ali eyandaba nsaba nnyambe abaana banzitoweredde ndi mukyala munaku nakulira ku kkubo ku sitwiti maama wange yali mukyala mulalu yanzaalira ku kkubo n'abeera nange
ne bamukuba n'afa yali waliwo kye yali atuta eky'omuntu n'afa nange obulamu n'entandikirawo n'obulamu nga neeyiya bwente paka we nasanga ono omusajja nga amanyi ye taata ye maama naye omusajja n'andekawo omusajja munyalwanda n'andekera abaana basatu kale mpulira okunyigirizibwa kw'amaanyi mbadde nsaba buli omu ali eyo ankwatire kanyambe nfuneyo ekintu kyonna kyonna kye mbeezaawo n'abaana bange nina ekirooto kyange eky'okubeera nga ndi mukyala musuubuzi buli ali yenna yenna kiisi buli omu yenna yenna amanyi asobola okunyamba nsaba muntaase munyambe njagala nange ntandika okusuubulangako oba ku mukenengo ogwo mmanyi osuubula engoye mmanyi okukola ku mirimu nga ngaaza abakazi bwe zikola ki tukola mbadde nsaba muntaase era nsaba busabi munyambe munyambire ddala asobole nange okubeezaawo abaana bange asobole okubeera obulungi mpuliranga nange kale ki mpuliranga nkosebwa munda muli eri sirina buyambi bwonna bwonna nsaba ku buyambi munyambe mbeezeewo ne famire yange nange nsobole okubeera obulungi. Ogambye omusajja wamusisinkana otya? Omusajja yansinkana mbaale. Yansinkana mbaale. Mbaale ewaani? Embaale gye nabeeranga. Ennamabasa. Gye yansanga. Kati ojja otya otuuka eno mu Kampala? Yansanga. Nankwana bulungi n'angamba ye abeerawa abeera mityana ne mugamba si kibi nange njagala omuntu gwe mbeera naye nga nkuuma ne muliramu obuzibu bwange embeera gye nkola ki gye mpitamu nkola ki nakkiriza ne tubeera nga twagalana paka weyangamba enkeera okimanyi tugenda Kampala kale ne tutandikirawo obulamu nazaalamu omwana asooka nga tuli bulungi n'owookubiri kati ono omwana yandika nga nina olubuto n'agenda ewaabwe erwanda taddanga simuwulizanga naye nga baale wabeera naye yali akulabirira yali nga ndabiriranga nga waafuna nga ndabirira nga tubeera bulungi nga mpangisiza n'ennyumba naye kati n'ennyumba bali kunguba mu nju sirinaako muntu yenna yenna bannaye ali eyantaase. Omusajja yali akola mulimu ki? Yali avuga booda nga gweyo omulimu gwe yali akola. Abaana balina emyaka emeka? Nina omwana w'emyaka omukaaga ne mbeera n'omwana w'emyaka ebiri mulala wa myezi kumi. Atugambye nti wali oli mayinja. Mayinja yo wavuddeyo oba okyaliyo? Mayinja ngenda n'enjiya naye embeera egaana n'abagagga abaagula ebibanja byabwe batugoba tebatwagala tusime muki mu ttaka lyabwe naye era ngendayooko naye emirimu zigaanye mpulira nga nkola ki nga muli mpulira nga neetamiddwa nsi sirina wakugenda walala waliwo omugagga gwe nali nfumbiranga emmere y'embizi awo mu covid awo yagwera mu mwezi gwakuna nga naakazaalanga nali mufumbiranga nga mpaayo ku kasente naye nga watamperedde nzija ku ebyo emmere y'embizi yennyini nempa abaana ne tulya mu covid nange mwennyini ne tunywerako amazzi ne tubeerawo kale ekintu ekyo buli we nkijjukira mpuliranga mutima gwange gunnuma nnyo we nali nga ndi nakawere nafumbanga emmere y'embizi eyo
ndaba ngaluddewo nga nkija kwebyo ebikuta byamatooke nga ntabikamu n'obukuta bwa irishi n'enfumba nteekamu omunnyo wembeera nziwadde naffe nga tujjako eyaffe fo tusooka okujjako eyaffe ne tulya ntunywerako amazzi n'abaana bange ne tubeerawo omukovidi awo awedde paka wetwasobola okukola ki okuva mu kovidi ne ntandika okuba nga amayinja nga ngenda ngayo mu mayinja nga ngamba oba omusajja anaakomawo simulaba nsomberako n'abantu amazzi mboleza nako n'emikono zange ze zino zigenda zayonooneka n'okwonooneka olw'amayinja g'enkuba n'embeera gye mpitamu kale bannaaye nsaba buli omu ali eyo anyambire ddala muntaase. Omusajja gwe wali ofumbirako emmere y'embizzi ki ekyavaawo ne mwawukana naye azino kubanga tokyamukolera? Yafuna yangamba mbu afune simani projekiti kati na waliwo abagaga abajja okugula embizzi ze nesigalamu embizzi zaali bbiri zokka nangamba nyebonze ezo njasobola okukola ki ozeerundiranga naye wali zaali mbizzi ttaano kati yakuwayo ku buyambi bwonna kuba teyali tamanyi mbeera gy'oyitamu namubuulirako naye tewali kiyampa okugjako ku kasente ako ng'olunaku nkolera 1500 akuyampanga kokka kugjako wendaba nga taze nga tulyako ku emmere y'embizzi gyetwali tulya nga mu covid nga gyendijjako nendyako nasobola okubeezaawo obulamu nga mmanyi mu maaso eyo nja kutata waabwe ajja kukomawo kutereere naye ndaba ensi ndaba enfunjaza n'ekyeggulo oluusi tetufuna ekyemisana wetufuna ekyeggulo tetufuna ekyeggulo wetufuna ekyemisana n'entabula obuugi nempa abaana nenamba namunywe ekigo tujja kufumba kale ndaba nga n'omwana mulwadde saa yonna yonna alwaliriza bangamba simanyi byakulya bitono simanyi biki naye ng'oluusi mba sirina mbeera sirina. Kati eri mu kirombe gy'obadde okola obadde okola sente mmeka? Olunaku nga nkuba ebidomola 5 15 nga nkuba ebidomolo 5 naye nga buli kidomolo ekyo eking'aŋŋaali bakuwa nusu 15 buli kidomolo nga byenkuba naye ng'ogenda obbijjuza tuba lutalo lwennyini. Kati saba abantu obuyambi abali eyo abakulaba saba abantu obuyambi abali eyo gwe kikulagala okuyambako mbadde nkuba omulanga buli muntu ali eyo mbadde nsaba banoonyezeeyoko wadde ka kapito wadde katono nsobola okuyiyizaako n'abaana n'embeerawo. Okuyiiya biki byosobola okukolaakolako? Sobola osuubulako mukene kubanga nali nagukolamuko waliwo omukyala eyankozesangamuko ngumanyi ng'engeri gyewakola ki tebalutetenkanya osobola okukumirawo akasenteko sobola osuubula engoye nange nembeera nga nsuubula ku ngoye nsobola oteekawo omudaala gwonna nsobola okugulanga amanda n'entunda nga saasoma kozesa emirimu ze ndaba ng'emyanvu mito zange safuna ku kyansi esoma ebyo munnange mbadde nsaba buli muntu ali eyandaba mwenna mwenna omuli eyo bannaye mbasaba obuyambi nga muyisa ku nnamba yange eri 0 7 7 0
chenda munya kumina muenda chinana munya ya namba yange ya MTN binina basaba mwana mwana wanamu mwana mwana abali ya mbasaba munyambe obani obani buliandaba ena kujenta ambuliramu mbasaba munyambe ba mama ba tata ba koja ba senga mwana mbasaba be mikwano kati ye mwabo oluganda wange be mani simani tata wange simani mama wange sirina wadde muntu yenna yenna ku nsi kuno okujjako ndi awo okubeera awo n'abaana bange yemmwe abantu bange saawa eno gye nnyimiriddeko mbasaba mwenna mwenna nga neeyama bweyame muyambe buyambi ntaase nange ensobo nange njagala okukolako ku mirimu ng'abantu abalala nge ndabikeko ng'abantu abalala mpulira nga nina ekirooto kyange ku mutima buli we ntula bwe nti ŋŋamba nange neegomba okubeera omusuubuzi naye mbadde nsaba kirooto kyange ekyo nkituukirize kubanga buli we ŋŋamba nti nsobola naye nga buli kenkwatako kendya buli kwenkwatako kendya mbadde nsaba munyambe munyambire ddala nange nsobole okufuna ku ka kapito ntandikewo osuubula omukene ng'ogwo ng'engweyi oba kyonna kyonna gye naalaba naye njagala nnyo okukola mbeereko ng'abakazi be ndaba nange njagala kubeerako mutukunfu muggwanga neyansa neyansi zaibu yomu yenna yenna ananyamba mbasaba neyanziza neyanzege nya gange yanze Rukiya Akoltu aga amannya ani agakutuuma amannya ago waliyo omusajja yali nga Muteeso ng'akanika bugaali buli we yandaba nga ŋŋampitawo ŋŋamba mwana wange jjangu okwata ekindaasi ŋŋampa lumu yali aŋŋambye nti omanyi nga ondabikira bulungi nemugamba yenokya naŋŋamba nti njagala obeere omwana wange nze sirina baana bawala njagala obeere muwala wange n'okuva n'olwaleero erinnya lyenkuwadde nkuwadde erinnya lya maama wange yegwe Akoltu Rukiya nemugamba neyanziza nemugamba naye nkusange nga naŋŋamba ogenda kunsanga nga wano olunaku lumu ndikutwala ewange n'olabayo njagala nakuwandiisa ku ssomero omusajja oyo yali afunye olunaku ayagala kuntwala mukyala we n'abigwamu n'atandika okunyombesanga n'agamba mwobuwala obutomwe abasajja abakulu tebasiba zipu kale n'ayogera ebigambo bingi bingi ng'ololi emyaka emeka nga obubeere bwe buli kujjirira ku kifuba mukyala omusajja ne batabukanga nnyo n'omukazi we nga batabuka omusajja n'agezanga kukola ki omugamba nti oyo omwana muto ate omwana akulidde wano ku sipiiki tumulaba lwaki tetumuyamba ne tumutwala ku ssomero naye nga ye omukyala tayagala lumu yali ng'atutte waliwo essomero baliyita Dooko Primary School eyembaale lumu yajja n'ayombesa abasomesa ng'oyo omusajja yagenze n'ampandiisa era ku makya yanoonya nnyo n'aŋŋamba genda ku ssomero nakuwandiisizza era nakuwandiisizza erinnya yeggwe Rukiya Akoltu neŋŋamba ye kirungi neeyanziza taata atandikira omuyita erya taata omusajja oyo yabeerawo oku kaseera katono nnyo ne mpulira nti yafudde nentamanya lwaki kale nakosebwa nnyo nnyo omutima gwange nga mmanyi nfunye amadaala nange kenkolaki keŋŋenda okutambulirako nfunye ekisumuluzo agenda okunkwatira bendera mu nsi nga kale mulaba nga mulabamu ebintu bingi nti agenda kukolaki kunkolera ebintu byange mama yakasobola ye agenda kubinyamba
nagenda okulaba nga ng'ensika ate awo n'etandika okunfunziza ddala ng'awuya omusajja eyali nga buli kimu nga ampa emmere nga n'eri ku kasasiro gye nagenda nga sikyagendayo kulyayo okulondereza nga kale era nga n'abaana baneebuuzako nti gwe wakikola otya okubeera ng'oyo omusajja akulwa buli kimu neŋŋamba munaye nange nalabiraawo nga mpita buli we mpitawo ampita n'ampa ekyokulya bwatyo naye omutima gwange gwakosebwa nnyo atya olunaku olulala nga mpudde nti omusajja oyo afudde kale kyanuma nnyo buli we mpuula ne ndowooza ŋŋamba singa oba yali singa yali waali sandibadde bwe nti mwali mwogera lulimi ki twali twogera lulimi lugwere yali musajja mugwere nga twogera lugwere kati gwe ojja otya oyiga oluganda oluganda era naluyigira ku kkubo nayigira ku kkubo ng'abo abasajja bannakenya bakuyita ekikwati eryenvu nagenda oluusi kale omuntu n'akuyita olulimi twaluyigira wabwetuta oluganda naye nga mutuse mu buzibu bw'amaanyi njenzudde wange kale yooyo nakulira ku kkubo nga we mundaba ndi mwana wa ku sitwiki ne nfuna omusajja nga ndabira ddala kirabika omuyananaasaako ennaku namubuulira buli kimu ti maama wange sirina maama sirina taata maama wange yali mukyala mulamu naafa nandeka bwatyo era nze banzaalira ku kkubo nkulidde ku kkubo nga manyi omusajja oyo ajja kubeeramu amagezi akole ki antegeere naye nandeka teyantegeera nandekera abaana bano abandowoozesa buli we ntunuulira okutwala abaana bano nabo ku kkubo nga tekijja buli we ŋŋamba nti oba nange nende neetunde ng'abawala abalala ndaba nga mutima gwange sikyagala njagala nnyo kkola saagala kugenda nti nfune owantu nti oba neetunde aa mbeera nga mpemudde abaana bange mbadde njagala nkole nga nze ku maanyi gange nange nsobole okuza abaana bange mu maaso eyo ndabe kye balibeera nange basobole okusoma baleko babeere nange nga tebabeera nga nze nali kyemwanirirako enyo era mbasaba abakubiriza bonabona n'abaana ba munyambe ddala bano be baana bange ninayo n'omwana omukulu ow'emyaka omukaaga ndekedde neighbor wange enyumba bangobye mu nyumba landlord ayagala sente nsula mu nyumba ya 3 landlord andibubya akasente aŋŋamba nga bigaanye fulumi ebintu byogende kati mbeera mukwano eyo neighbor nga neerinnyirira we mulaba taliwo nenyingira we mulaba nga waali nenti okugenda kale mbeera bwetyo wendi ekyokulya ŋŋenda nenjolezaako abantu usi ne bampaayo kukakulya gwe njoleza ne mugamba tompa mmere naye kyogenda okunkolera ekisinga singa ompeerako abaana bange bano ekyokulya genda okulaba ng'agamba kale sigenda kuwa sente ŋŋenda kuwaamu ekiwago ky'amatooke era nensanyuka nenjoza engoye nga nina amaanyi nfunye ekyokulya abaana bange bagenda kukola ki agenda kulya ebintu bwe bityo byebintwako nga bwenendaba mbadde nsaba munyambire ddala abemikwano n'abooluganda nga waliyo omuntu wange yenna ali eyo oba ndaba obanga yawulirako nti oba waliyo omuwala maama yali mulalu edduuka we namataale embaale ogwe yazaalira ku kkubo omukyalo yalinga mulalu yenze
natambulanga naye paka we bamutta bamukuba bukubi naliwo nga bamukuba yalwana n'omukazi awo kazi nakwata ejjinja n'amukuba maama naafa bwatyo samanya waliwo abantu abamutwala naye samanya oba baali baani tebafaayo kugamba nti abaddeko omwana aa natandikirawo obulamu nga mukadde wange bamututte okumuziika samulaba nako babamuziikawo oba wa nga nange ntandikirawo obulamu obupya nga mukadde wange nga bamuziika. Nzijukira ebiseera ebyo nalina emyaka kubanga nali ntegeera ng'obubeere butandise okujja ku kifuba oba nalina emyaka oba munaana era nteeberezaamu bwentyo ebiseera ebyo mukadde ne bamutta we batyo naye yali mukyala mulalu omuntu yenna yenna andaba nga yalabangako omukyala oyo omulalu n'omwana yenze nafumbirwa nenzaala n'abaana baabano naye omusajja gwe nazaalamu abaana eyanzaalamu yambulako yagenda yangamba nti yafiirwa taata we n'agenda mu December omwaka oguwedde 2022 we yagendera ewaabwe. Yagenda 2019 omwaka guli ogwaggwa mu December we yagendera nti taata we afudde saddamu mulaba saddamu muwulizaako yandeka ndi lubuto lw'ono omwana paka we nazaala kale mpulira nga ensi embuto yafunda nnyo yonna yennamumbe nyambire ddala namba yange yeyeri 0 7 7 0 9 4 8 4 yeye namba yange era amanya geeta ereeta mudaasi lumwenyi omuvubuka oyo waliwo omuvubuka neiba wanage negayirira okunsabisiza ku layini amanya geereeta yo namba yange.